ati n'oyo Jezebell waliyo Jezebell munnamuliko naye ate oli mugezi ndaba nnono tonnabimanya ogamba Jezebell ono president of Jezebell ayina ne vice bakwate vice mugezi nnyo vice mugezi nnyo no let me tell you vice ayina vice naye vice yetafaayo emotoka yeweeri ekikulu weeri sente zazifuna kikulu omukazi omusajja ekikulu biki mwali muno avuga jagwa mwali nebangamba jabuzi avuga jagwa ya black comfortable because omusajja muwa sente omusajja ono Jezebell ne bwana abaye emyaka 5 oli gyali ate bali bo bagezi nnyo ye ekikulu gasi we mwali ayina house gala amufumbira ayina biki omusajja byonna abikola yagala byakwetumbula kwera kwemulisa oza lwaki yisenga yali ayagala kwemulisa ebifaananyi ebyavaayo ne biriipi nga singa yavaayo complaining amusinzi okyegera nina omuntu omu gwe nninza okulaba firimu bwejja okuggwa ng'akutta oba kaveera ka green ng'addayo yeetonda ndowooza ne BBC jaga kubaabo banna omutegeeza amawulire ndowooza naye olayika sigwetegeeza naye neesunze mukama okusaba bulamu oyagala kumulaba ng'akutta addayo kaveera ka green kammeka 3 talina mukasendera agenda okukwata kubanga oli ye ate kyeyamuke bwana agendera okuzibuka n'amaaso gatunule nga talina kintu kyonna ng'ali ku bigere nga abula n'okusaba wagundi bambi ntwalawanagenda okuzuukira nga president wa Jezebell amaze omubaduse tajja mulekyo wadde otegeeza nga talina kyayina nga talina ki nga n'engoye azikwatidde mu kaveera ka green Olira mutyayo gye muli ng'olina obufumbo bw'omuntu bw'oyingiridde okitegeera and you're comfortable in a room or somewhere driving a car and mama w'abaana maybe tavuga they take you even shopping where nga mama w'abaana the person who worked for those things the person who cried the person who put their knees down because pray for the wealth that you are enjoying okitegeera omukyala yenna kapito we mavivi kati omukyala we yavayo n'akusabira then at the end of the day tomorrow you even tell her you're not my class nafunye eyasoma munnange biki you men A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kyoto kino, ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwaliro ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku kyoto kino n'osula akabani n'enkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya, n'ompereza amanya. Naye nga sula mu kyoto kino, n'enkusembera edduwa, n'enkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abalemeddwa okufuna visa. Nantegeeza eri Adamu enkozesa nkofu ku kyoto kuno amala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanjiza gonna gwe yalema okufuna okuweebwa ajimiti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano ajimiti nga bwenyimidde olwaleero ngokumasira abaana Adamu bompereza ebiwandiiko byonna bye bompereza ng'oli e Bulaaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapula nembisula mu nnyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo bye babikulemeredde awa visa agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna sangeba ku namba 0752871515 okola webale nnyo webalire ddala kubanga okola emirimu gyo egy'enjawulo tukuweza tusinziira mu Uganda balaga tukuwa tusinziira ku naye tuli mu Uganda nze muzzukulu wa Kisolo Matinchimbawa naye nga njagala okubajjukiza nti ajimiti yavuddeyo kubanga ataataasa abantu bonna abayita mu kusomozebwa okw'enjawulo okusomozebwa nga oyagalanga mulimu pasipoti visa bufumbo olina gw'obanja oyagala olina gw'onoonya yakubulako ebintu sitole ng'ebyo agamba nti gendayo amwogeremu oba olyayo ebintu binaabanga bitera ne Pacho ono gy'ava awajimiti ogamba kipulikayo ajimiti mnayitalina buzibu gyali ali bulungi era ndoza byebimu ku kyo abantu bagamba yi Pacho gwe lwaki nedda nange nagenda yoko munnange ne bampa kyoko ky'omukisa ne bampa ku dduwa ne bampa kwegamba byonna genda yoko asobole okubanga akukolako bulungi ensonga lwaki tonaba kuyoolebwa tonakwatibwa ensonga lwaki sinnayoolebwa wadde bangi bali ate nga sigenda kuyoolebwa byennina mbyesiga
nkambyesigalize naye saa byesigaliza nawe ogende wa hajimiti ng'ali ku noti 752 87715 mukubireko ababanjibwa baida nawe nabadde mmanja ngambidde ebbanga naye wa hajimiti waliyo emikisa mingi sooka ogendeyoko nawe leka kwogerera ano gamba nze katikati njogera kuba mmanyi nze nabaddeyoko nengendayoko nentambulirayoko nenkolaki nina ne gwe natuteyoko naye kaakati mukwano nawe gendayo olutwe olwo ugambye ekibaddewo kukuba kinenya ekintu ekibuze bagamba obaddewo naye oba tewakoze ku olwo abadde bannoonya nga baagala okunjoola ndooza kapito yabaweddemu amafuta tebakyagayina oluvannyuma lw'okugenda hajimiti hajimiti nkwebazanyira nkulamusizza nnyo mukulu baraka laufiku nze kankwebaze ate ngamba eki wanange wenadduka linga omusajja gwemanyakati olina oli gwemanyi era gwomanyi gwengamba manje milioni 5 ndowooza kakati lwaki togendayo enamba ndikuwe togimanyi edda nali namuwansonga ndala ngaeyo mbadde sinabagireka kale noti 752 ojja kubanga omufuna bulungi nnyo genda onaabeko naawe kyogo ky'omukisa bakuweddwayo emikisa kwegamba oliawo otambula ogamba nze buli mwaka sifuna mulimu gwenfuna bangobayo tofuna bufumbo tokola sooka ogendeyo oyinza okubanga gwe kizibu nawe akugamba oli kizibu oli bwoti ne bwoti weetaaga okutereeza bino okitegeera so enamba nze njikuwadde bali kubanga otugobera ku Kimbo updates era nga ne ku Pacho wali eri ku page yange subscribing nga likinga era yonna tubayo ne hajimiti nga tutambuza bulungi nnyo emirimu era ne tumwebaza byonna byatutuusa kale tuyanzege ye Pacho ne hajimiti tukulamusiza munaye webaligenda maaso nakubanga okolera bamwana Adamu ayi gwe wabadde ati navaayo naye nakungezi izo kati mpuliranga njagasagala nakumisingayo nyambere nga buli kadde ngendayo bagambye wewere engalo bw'osobola kugenda nga ogenze kukola kujjanjabwe natuuka nakwate kapito ogende sooka okole naye alabika okubanga omukono gwe tabanga akwata mu meter box okitegeera kale kasaawo ndikalero mujja tusanywamu waliwe tuli wano waliwo empewo nyingi kayinza obutavaayo bulungi tubeera on point akaddako kajja kubeera ka mulembe nnyo Pacho atakogra gwe tulina atatya denja yakakkanya abantu wano mu kibuga Kampala Pacho aleetera omusumba mulamba n'ayimirira ku kyuti Samon namba nga ya Pacho aleta program namba ku TV Pacho agobesa presenter mulamba ku TV ne bamugoba Pacho buli kimu kiri ku yesa sokulaba ogamba otya ndi bulungi oli kyekiriwo ndi fine nabadde wa hajimiti yakutumiddeko nnyo hajimiti yanumire ajja kujjayo nafuna amafuta nzijeyo inafuna amafuta nzijeyo n'ensonga zinyalo nkwasagalize ngenda kujjayo twogere tulabe ensonga emirimu gitambule manyi n'ebintu ebimu oyinza okuba tolina feva agendayo ofuna emikisa egyo buli kimu kitambule era ntunuulire mu Kulaani eyo osooka onsomere ku dduwa onsomere ku dduwa kubanga okimanyi tutambula mu bulamu bw'ensi eno tutambula ne tutomera ebintu bingi nnyo naye n'ogamba nti oba gundi yanduka oba gundi yanduka naye nga naawe kintu kitono nnyo kyeweetaaga okutereeza ng'olina okusooka otereeza ekikyo gwe yes you the person who is there ng'olina okwetereeza ng'omuntu olyawo bakugula erinnya musengaawo teyafumbirwa olaba webikutambulirako tufumbirwa tokola kikumbe gegali olina okwekutulako mubiyita ebikoligo ebikoligo siwasikira jjajjawo gundi jjajjawo yalina abakazi 7 kati guli 26 olowooza nti olina okwetereeza kale kino kikulondoola so gene awa hajimiti mukubire ku simu eyo 752 87515 jakufuna bulungi nnyo kale tutandise kaakati obadde oŋŋamba njagala kubuuza ekibuuzo abakyala bangambye nti Pacho mutukomezeewo waakiritungu amagezi ge gatuwa tuganyumirwa nnyo era tugaaplayinga by the way bannaffe abatulabira nakebedde nga abantu abatulaba okuva mu US bayitirivu nnyo then we have another audience from United Kingdom. Thank you so much for viewing, for watching. We have a wider abantu bali mu Europe banange muwere ku ngalo muwereze kasente kamweno gyemwatuleka namwe mulaba ebiriyo mafuta ga kasambu mugati gwa 5 bikukaga mtuga sabuni gwa kasambu naye mubirabe abamu tulina mu dduka olusi lusula na waka oyinza ogamba waaye Pacho nkwaddeyo ennaku 2 genda osule mu hoteri weeti ziteeke ku ssimu yange akutwala wali tewantwala
Sula mu hotel bitseona. Ne mama Emily wankolera ekintu. Mukyala ali mu UK bamuyita Emily Smith. No sula ko mu hotel. Ya mitwalo 29. Ekiro kimu. Emily Smith nange nsuza ko. Emily Smith ali mu UK sweetheart. Thank you. Yaga Pacho stress bwe muyita mu yenna na bitino I've given you 2 nights ngendo umulemu. Nayenze Emily Smith mpapo wika sente. Kubanga nange ngamba naye mwali zimpadde Emily Smith wali zimpadde sente ezo wallahi. Kusula mu hotel nga. Wana tuka ne mbuzo omwana nga mulimu AC. I have my screen there. I have everything is getting me in the room. Ebyokulya kuliko mayonnaise, ketchup, bintu biri organized ebya UK made bichibwe bityo. America. No sasula. Neba kusasulira. Yansasulira. Emily Smith nze zimpe mu buwi. Kusimi yange eyo esembyayo 63 kwa nze nja kufuna engeri enso tenkanyamu. Alenze nyafuna Emily Smith omulala. Kale mwine na kafune babalala ba Emily Smith abalala nzo zitesala ono banonyeza konti nafe mutuberere batuberere mu kwe namba yange 0702011803. All right Pacho mukubireko muwewere kungalo mulime kubeera nga abakwata mu meter box masanya agata basayeze kabira kati anti ukwata yoyo otokukuba tulina mwana wali akwata mukagondi kemisa akatabu osoloka kwata kati kaba so aba ina stories ezenjawulo counseling and guidance abagalo kuba budabuda bakusomozibwa simanyi wabadde bwe lwakomyonga wasanze takali bali tunda simanyi wasanze muganda uya fumbirwa bawo simanyi waliwo mukyala lwangambi yasanga bawe ngali ku mama we what bawe ngali ku mama we what yasoka ku mama wa mukyala omuto then ne mama wa mukyala oba illuminati oba kiki so mwena bonna baze ku channel wano tujja kubaleta embozi ntazi tunulamu nino okunyumyamu n'abakyala so abakyala mujje tugere waliyo n'omukyala gwendi mu kunoonya naye kyemmanyi ngenda mufuna omukyala oyo video etambudde nnyo wiiki ewedde eno wiiki eyo ewedde today is when wiiki 17 omukyalo ono yali ku church ya Musumba Kayanja ng'era naye complaining about bana ababbi b'abasajja ba Jezebell oba wamulaba nga tukolera abasajja bafe mu bwavu nga ina amanya yogeza bannange oyo omukyalo Basaka Kayanja namugamba mumuleke yikwatira kazindalo bali bagala mukwatira mbutuufu kubanga ndoza amaanyi wawala ge yali akozesa ndoza obulumi wabula bwe yali akozesa so omuntu ng'oyo simanyi senga church yamukwata nemusigaza bambi nesooke mu kansolinga yeetaaga okubudaabuda yeetaaga okwogera n'omuntu yeetaaga omuntu kwegamba alabika alina bingi byayitamu omukyalo oyo ngenda munoonya era next gundi gye njagala tukole wano njansaba Mukama Katonda abe nga ampadde omukyalo oyo twogereko Jezebell bajja n'amaanyi bajja ne sitaani waabwe yenna kuyingira amaka g'abantu kitegeera Jezebell wayingira ekibuga leka omwoyo gwonna gusaasana mu Kampala mu kibuga wabeera yazze otegeera so kakati bannange Jezebell najje muri tubatumiddeko naye muzeeya abasajja b'abantu sina bye mbatumira mbazeeyo bannammwe mwaba bakola ki no nze ku kintu bannange let me tell you omukyalo oyo yakola ekintu neneteekamu nendowooza I just thought it is me era kyovola banjagala munoonya nze nagala ndi voice of the voiceless kati senga te-expressinga pain ye ku kituuti nga bamuwadde akazindaalo olowooza teyali kunoonya ku mama Jessica Kayanja like omukyalo bamumanyi nnyo kubanga ali wa Pastor Kayanja omukyalo yeetaaga counseling w'amaanyi era ba Jezebell be basinga okuvuma ku mikutu abo be basinga obeera negative era nze buli aŋŋamba simanyi you wanted biki nga mugamba you another Jezebell naye ba Jezebell omuwulira mutyayo gye muli ng'olina obufumbo bw'omuntu bw'oyingiridde okitegeera and you're comfortable in a room or somewhere driving a car and mama w'abaana maybe tavuga you they take you even shopping where nga mama w'abaana the person who worked for those things the person who cried the person who put their knees down because pray for the wealth that you are enjoying okitegeera omukyala yenna kapito we mavivi kati omukyala we yavayo nakusabira then at the end of the day tomorrow you even tell her you're not my class nafunye eyasoma munnange biki you men jukira Jezebell buli wajja Jezebell ajja ne aleka amaka agasasambudde abaana tebakwatagana ntata waabwe omukyala abadde azatekola family tekyakwatagana business ne zifa biki kuba n'omukazi ajja bikola eringaga kasana yafuna kati waliyo ba Jezebell onatwala wagonde kyegeera kati waliwo ba Jezebell kati ngono president wa ba Jezebell president wa kasino Jezebell president wa ba Jezebell wa kasino simanye by the way ayongedde kusiga muze guno abantu kati bagumidde kuli abali mu wa Jezebell bebekaza yo timu kwekaza naye nga Jezebell tetwakoye ba Jezebell bannange mu Uganda
mubeereyo gye munaabeera mukolereyo ebintu byammwe. Buli muntu anoonye obufumbo obubwe. Anoonya obubwe. Abasajja ye bali lwakuba abangi kale bagamba mubeeba luyimba lwa kusasira agamba abangi bebaavu. Naye omwavu wo osobola omufuula kyoyagala abeere. Bw'oba oyina nga te n'omwavu ono alina amagezi ategeera. Nyinza okuba nga ggwe nkufunye maybe oli taxi driver naye njagala kuleeta ku level yange ojje ku level yange ya Pacho ne ngamba kati kangule taxi ba drone yange njikukwase ate baamu amagezi ne makwana obwo bwalo obwotuuza mu maaso muno bw'okyusa giya buli kaseera ng'okubako ebisami nga buli muwala gw'oteeka mu maaso awo omuggyako ennamba ate n'okola ebyekisiru kubanga ate wembizuula nkuggyako emmotoka yange noddayo mu bunaku bwoko. Pacho kankubuuze leero waze oli mukamba olinga anyiddemu kakyayi k'enjaayi. No, nyumira nnyo bulira abantu ebituufu. Pacho, ba Jezebell bano omusajja ate omukyala mukulu bw'asigalayo naye n'obeerayo how is that one? Anti basiru kubanga bangi tubalabyeko nga gyeri kyoyagala ati n'oyo Jezebell waliyo Jezebell munnaamuliko naye ate oli mugezi laba nnono tonnabimanya. Ogamba Jezebell ono president wa Jezebell ayina ne vice lwakwate vice mugezi nnyo. Vice mugezi nnyo gyali. No, let me tell you. Aina vice. Niye vice ye tafaayo. Emmotoka ye weeri ekikulu weeri. Sente zaazifuna. Kikulu omukazi omusajja muwala. Ekikulu biki? Mwali muno. Avuga jagwa. Mwali. Ne bangamba jabuzi. Avuga jagwa ya black. Comfortable because omusajja muwa sente. Omusajja ono Jezebell ne bwana abaye emyaka 5 oli gyali ate bali bo bagezi nnyo. Ye ekikulu gasi we mwali ayina house gala amufumbira ayina ebiki omusajja byonna abikola. Yagala bya kwetumbula kwera kwemulisa oza lwaki yisenga yali ayagala kwemulisa ebifaananyi ebyavaayo ne biriiki nga singa yavaayo complaining amusinzi okegera. Yali mirembe gyasirise. That is a Jezebell ayina ku magezi wadde siwagira ba Jezebell okubeerayo. But oyo ayina ku magezi. You don't have to show up for what? Oyo Jezebell ateera bisa. Kitegeeza asobola n'okuleka obeere ng'okeyalinga ku makaago. Naye nga naye gyali aside. Yes, gye bali. Nga nze kimbo watweyagala. Nenga it is basically me and you. Amakaago ga running. Ate wetubeera wamu nga nkwambuna giddayo ewaka. Oye mukazi ategeera ng'era nga ofuna n'omusajja bw'atajaga ono Pacho sigenda muvaako nojje wange tugeze abaana bo babagobye ku ssomero babagobye there is something ekikwetaagise waka obanga wakiŋŋamba kuba graduation ya mwana we yanca ne bwe mba nabadde ŋŋenda ku meeting nga tugenda kukola kiki nkugamba nno beererawo omwana wo genda ku graduation ye bw'onoomaliza let's meet the other day. Lwakuba ate abasajja bayinza kitutwala olubina ga Pacho yatandise okwenda kati ayina omusajja mulala gwayagala ogenda okukola ki lwaki ngangano no omusajja muleke asigaze obuvunaanyizibwa bweri n'obweno bukole ki n'ebino bitambule gwe tulaba nga waliyo abasajja abalina families bwezitu nga ate zibaddewo ate abaana ne bakola ki nze nina family gye nalabako ng'omusajja ono omukazi yali amunaaginga nnyo omukulu n'afuna omukazi ebbali omukazi ow'ebbali ono n'abeera naye ate laba mukama wajjawo ono ate n'azaala n'abaana kati we yajjawo ono n'afa nava mu bulamu bw'ensi yasitula busituzi oli n'amuleeta mu maka kuba olwedde yalina abaana nga n'ebyena abimanyi nga nabikyobategere naye yali tanaagingako omukyalo ono tamunaaginga nti school fees oba biki ng'oluusi amanyi n'okukwata sente ezize nga ne viddi z'abaana yazijjukiza omusajja nti bannange omwana nno Emi bamubanjayo sente bwezi twateekayo bwezi naye receipt yaŋŋamba okyegere oyo ye mukazi omugezi. I have two scenarios abakyala ng'oyagaliza n'abaana abakyala omukyala mukwano gwange ali awo kazinga bambi yali Jezebell mabbali naye ng'omukyala omusajja gwayagalako mufumba alina n'abaana naye yakwatagana n'omukyala ono wewaka nga ate ono yo omwami Jezebell ono teyazaala naye ng'alinamu kasente ng'alabira n'abaana booli ng'agenda nayo nalongo njala kujja kulya ku nkoko ng'agendayo n'amukyalira kati befuka bamukwano Jezebell neno wewaka nato yate Jezebell musi omusajja n'afa no this is the end of the story omusajja ne bamutta yagwa mu batemu ne bamutta naye ono eyali Jezebell teyazaalamu baana ne kati yalabira abaana b'omusajja abamukyala mukulu yabaweerera omulala ye yabula bubuzi omusajja ono yakitegeera nti ono yali Jezebell we yakitegeera yes kubanga n'omusala ngo yabeerangayo wooli ng'asulayo ng'abeerayo naye teyazaala omukyala yayita ndoza tazaala naye ng'alina mu kasente naye kati yalabira abaana bono omulala story again efaanagana eyo ye omusajja yasitula abaana bo baali abatongoza abakazi bombi mumaka abiri eno omukyala wange n'omukyala wange naye n'asitula abaana beeno n'abaleeta ewoono omukyala
ye wali kasente ndowooza omusajja n'akola ki n'abula nakakati akomanga ogiri myaka nga 8 tebamanyi oba yafa oba yakola ki naye ono omukyala yabira abaana bamugjawo kakitegeeza bajezebero bano eri abasiru n'ate eriyo n'abagezi kati pulezidenti agwa mu basiru agwa mu bagezi agwa mu baagaliza agwa mu b'omutima omulungi b'omutima omubi mu b'omutima omubi ate mu basiru ate kakati ono yajja ayina amaalo gaali mangi nnyo manyi ntala nga mukasino mu sente ate zaali zizee bagamba ziri eyo mpitirivu zivuluuja kisajja kyokuba $5,000,000 n'ogenda nakyo anti n'ogenda nakyo naye kakati ogenza ayagala kikwesanyusa omusajja kasitaamala what else kikyayagala genda tunaddamu dakiika 2 ye kasitaamala there are men who because amanya ayina sente ze webbiri nga abamunaku bulala otegeera wali oli nga ayina sente ze nga yagala happiness ye leero kukola akikubye mu kasina ayagala kugenda kukola kiso kitegeera so he loses nothing akubye obukadde 50 kuwakakakana oba emitwalo 5 ye gonna gaakyo mukoledde ki okoze eki omuyambako obuyambi 15 oba 2 weebale nnyo kati Jezebel n'akeera ku makya n'apulaningira mukyala mukulu bamugobe n'abaana be oyo omufu nnyo ate nze nga nsaba Katonda senga abo ngaabo tabaweeranga ddala luzaalo tabaweeranga ddala kintu kyonna tabawa na feva babeere nga baakyayibwa mu nsi ne muggulu oba wano mu kibuga abeere nga buli amwogerako aleeta kasasiro amuleetako kasasiro ng'aleeta kivumo ng'amuleetako ebibi bw'oba nga wakeera ku makya n'otuuza omusajja ono n'oteekateeka bagobe mukyala mukulu okitegeera nga wakirimu ekyokugoba mukyala mukulu n'abaana ne batayambibwa n'okaabya mukyala mukulu n'omukaabya n'abaana be n'omukaabya ne famire ye awo siinaawo kyensobolaku siinaawo kisaawo neva n'otagamba musajja nti atweyagadde naye mukyala mukulu mulabirire okitegeera kale sigalayo mu makaago nange kambeereeno takuba ebisajja namu oluusi mugera ne musiruwala oli n'osanga n'omugundi n'amugamba nti watwa nze siamwagala nze tampoomera onyumiza byatiwebale nnyo owooza tokolaki nze manyi gwompa buli kimu wengendako eno egindi nengendako embalala kiriya wengendako egindi kiriya naye oli why do you tell me your stories ebyeri nze ndekasagala nabbimanya I don't want to know President wa Jezebel afuuse ekivumo mu Kampala buli amwogerako ensi yonna ebivumo anti bifubutuka mu America mu UK wa comments ziva buli wamu waliyo ne program egenda okutandika omunyu oguweddemu ensa naye nga program ezerwa Jezebel nga nabo bakola eyaabwe mbusimayirawe bagikolera abantu naye nga ate naffe tutegeera okitegeera Pacho kale yontutewo president yabadde topic y'olwaleero naye lwakuba bw'otuuka ku mukyala yayingira obufumu bwa munne olinga I am a victim of that. I'm not a victim naye I'm a mother and ndi mukyala so who has given birth to girls. Yes, and I don't want such thing to ever happen because I know how it feels having a man you've been with for very many years for some good time. You've been a very good happily married couple anga abaana balina obudde ne tataabwe alina obudde nabikyo tegeera then someone comes from nowhere n'atandika obyeyagaliramu n'atandika n'okuvuma on top of ataawo nze ntabuka nze ate oyo senga namunona nayo dda bwoba sagala kuinsitinga violence era totinkula fitina totinkula violence so naye nga yonna gye muli bajezebel bambi mufe okulaba nga temukaabye bakyala bemusanzeewo bakyala bemusanzeewo beba batandika amakaago ng'omusajja alina empale emu ng'omusajja alina essaati emu oyinza okuba g'ojjidde ng'omusajja atanise n'okutuuka ku level egula amasuuti otegeera otuuse ku level omusajja naye nga nze wali nga jja nga empale evaamu gundi eyo ne tuddamu nenfuna empiso nenjiddamu nenjiddaabiriza bulungi nenjigolola ne bataddamu nakumanya nti ki engatta eyo nenjisiiga nawulira yali pasa jamaada yali awo obujulizi n'emukyala we mukyala beti kikomeko nti bwe beefunira ebiro ebyo nga gomesi ya beti kikomeko gyasiramu emisana ekiro gye beebikka kati tell me if you get money tomorrow and you tell me you leave such a woman, why wouldn't I say that God should give you punishment for the rest of your life, Oga? Some men think they need to be castrated for good. Sincerely. Anyway, Madam Kowoza, would it be procedure right
for the first wife, for the babaita batya abamukyala mukulu. Ekyo kyennyini, first wife. Whether in church or not, yo gwe wasooka naye amanye ebizibu byo, amanye ennaku yo. Ne mwefunamu obutakkaanya, and gwe n'omuvinga ne Jezebell, n'omukyala naye afuna omusajja. Oba asitolinge akuza abaana. Lwaki yetamufuna? Talina musaayi. Lwakuba ffe bambi abakazi it takes us time ate tulwawo. Kubanga for example ndese n'abaana bano, who is going to take me up with abaana be? Project zakulekera nga agende wa Jezebell, maybe mwemuva project nga ate abamu baagala nakuwamba n'ebintu byonna bye mwakola wamu ate abiddize Jezebell. Kati naye nga nze mu byonna ngamba banange ffenna tulina obulamu, ndi kuvaayo mu divine eri bannange temunkwata bubi, nkatoze mu buntu, nzija mu buntu, humanity ondeese Pacho nga bwe ndabika. Ogenze funye omulala nange nja kubeera wano neekubagiza obusenge bwange obutono, amuwaakinga amukola biki. Bannanze nange nina omusaayi, sigaanyo ndese ne bana abaana, siri bya church, but I'll be forced. See marriage, nyinza obutakola marriage nti pase, but I'll get a Jezebell boy. You'll be forced to get someone. Obera forced. Jezebell boy. Jezebell akalenzi, okitegeera. Nga mbalenzi babayita batya? Nga Jezebell boy ako kajja kukuyamba. Ate sikaleta waka. Kati nga oketagisa ki kyennyini ekikulu? Taking care of the abaana, no me kuwa service, no kukulira konti nange nina ngambayo nti I love you. Ninayo omuntu ekale ne service kuba nayo ye actually service nene gongoza program ane wakaisa ka Jezebell boy nenga gye bali bangi gye bali eyo oli ye omusajja na moving on na wasa n'okuwasa naye omukazi ne bamugana ye ne bamugana okuwasa in some culture ne tojja kuwasa omusajja nenga omusajja yatambula ddala agenda emyaka n'emyaka oluusi bakulesa oli na kato omusajja wuuyo yali bahaji myaka 6 akuleseewo akuzeji nene bagamba tu bakuyambe nnyo ofumbirwe mu baganda b'omugenzi otegeera some cultures ngate maybe eyo gundi yantama I don't want it family ne olaba era bampadde omuntu otegeera why wouldn't I? So most people are there chobola nze nagamba my voice of the voiceless waliyo baliye nga bali eyo nga gaddala agamba niye sekati omusajja okuva lwe yafa bangana ye nakola nti no omuntu yenna find a relief somewhere. Yes, you get some you know manange bino ebintu tuve mu bya Bible muleme gamba ate siri bawalya get asylum. Omuntu afuna asylum awantu naye asylum togenda wa buli kaseera because already when you have abaana abaguze asylum lumba yoko nga mu mwaka mulundi gumu oba ebiri era batofunye asylum. So kyandibadde kiri nti omukyala bwaba kuleseewo nga abaana kale bwobanga abaana bosobola obbeera biri bwobanga toli mufumbo nze ngamba oli addamu n'akola ki obanga olinayo n'omwana oba kale tugamba omuba babiri awo kyasobola okufuna omusajja n'omweyanjulira bulungi mugamba munnange nali mukyala kimbowa naye nandekawo n'agenda ne gundi era munnange tetwayawukana kati if you're taking me up you take me up with my kids oba okitegeera so kuwasa nakutwala naye waliyo bali baana bana bataano and by the way ndowooza ekyo talina waalaga talina mulimu talina ti kyoba oli ayinza okuba gwina naye si bye yali atunuulidde yali ayagala muntu amwagala yali ayagala kwagalibwa yali ayagala to be loved back because we love and we expect to be loved back. So kitegeeza abasajja bano nammwe mwe ba Jezebell fathers I mean mwe ba first men namwe mwetunulemu nga tonaba kukola step yonna kubanga omukyala gwozalemu abaana bataano omusuubira ye agenda kufumbirwani ate omusajja yenna kati yesanyu lye afunye kaze Jezebell agenze nako naye gwe kuba kitegeera wabataano talina gy'alaga agenda tulaga abasajja bonna banyumirwa nnyo okujja okulabanga bwe yakuleka bw'okyali ate wayononeka nnyo omusajja nga mwawukanye tayagala kulaba ng'onyirira ng'olabika bulungi ng'okola ki nga wagenda mu maaso. Abasajja balina akantu ke baleese kati era ne bakulaba bulabi nga weevuga wawulira nti olina project doza n'agamba there is a friend of mine gwe nadde njogerako naye bambi ng'ayita naye mu kusomozebwa
bayawukana ne Guy n'awasa ne bibeera open n'awasa n'ambaga ye teyamuwasa mbaga naye omupya yamuwasizza embaga now kati Tabu yajjidde ku school fees amugamba okwerera omwana wo holiday ino egenda kuggwako sookoddemu webake nange sookoddemu onjagale kkiriza sooke tubeddeko mutusituleko kakati oyo yekka si yali kuyitamu ekyo ffenna abakyala tuyitamu kintu ekyo nga wali ozaddeko omwana wamuzaala n'omusajja n'ogenda mu bufumbo obulala oba n'ogenda mu relationship endala era nze kino njagala kyogera kamera nti olunaku olwaleero omusajja bw'oba osazeewo okutwala omukazi nga yazaalako mutwale n'ebibye byonna abaana balayirire naye bino by'omuwa chance nti wuuyo ngenze kumetinga tata Aaron yaŋŋambye nga ne musisinkana walayo n'ebintu by'omwana avaayo nga muwagule ng'ettooke bali waguddeko. I'm telling you most men because we batawagula ttooke abayagala buli lwagenda ng'onaawagula bw'ate kati ono amulabikira ate ng'omupya ng'ate yamusuulawo naye kati lwakuba ali mu maka ge eri kati anyirira naye buli wajja eno nti ajja kunona fiizi biki ng'ono enkota awagulako ekiwago ng'atwala ono ajja nga bawaguddeko dde ekiwago ekimu mwebanga enkota ebaddeko ebiwago nga 18 kusigaddeko 16 ebibiri mmye so kakati bw'obanga otutte omukyalo osazeewo okutwala omukyala mutwalire ddala okwewala ebyomumuwakulako ebiwago mutwalire ddala omanye nti ABCD buli kimu ate omugambe lwenkusisinkana ng'oyogera n'omusajja oyo oba ABCD nina n'okumanya ddi omwana ono oba ddi omusajja oyo lwalirabako ku mwana ono ate nina n'okumanya oba n'okubeerawo tumutwalire omwana wa mulabe ayogereko naye banyumye tuveeyo ffenna tukomewo. Are you getting my point? Yes, nkufunye bulungi. Nti oba tugenda ku Centenary Park ayagala kulaba ku baana be mutwalire oba balire lunch naye nga ffenna tuli awo balire wali ayogere n'abaana be naye nga nze ndi wano naawe nga buli yali waliwo n'abaana be ne tugenda. Mu bazungu gyekiri actually bo bakola ne contract abaana weekend eno bange weekend ejja babo. Nampera nga mulaba bali bikola n'omukyala w'omuzungu eyo babafunamu obutakkaanya. Lwakuba nesimanyi bazungu mmwe bamulowooza abantu baffe abafirika abasajja baffe abajjeeyo abafirika oba mubatwalanga ki kitegeera byonna nno baddange ebintu abakazi bye bakola binyiiza kitegeera n'abasajja bye bakola kale byonna ebintu ebitambulirazekyasiga okuneewunyisa mu bazungu abo there is a family ino Guy bayawukana n'omukyala naye omukyala waali ali mu nnyumba y'okukosi n'abaana be naye si mufumbo with another man but this guy kyakola ajja nti oba eno taani yiye ey'okubeerako n'abaana asobola okujja n'asulawo weekend w'omukyala awo naye tewali kikolebwa kyonna abazize kulaba baana weekend n'asulawo naye bannaye omuzigo togusembeeza bali bazungu si eno wammwe abalina amaddu n'asulawo weekend balina amaddu kozi nga yakikoowa nakyo kiri awo bo kosi n'amateeka mangi bwe batwayawukana atulaba n'ebyo kisotiso omuntu ate bwenkomawo nekugana nange kale twayawukana naye kale ebyo biri eno obutasalawo buli eno yotendewalirwa eno n'akuyita outing n'ojja kale nsandyaze naye kale kanze akikuteekamu ekibeera n'otandika okulimbalimba bbaawo ate ngenda mu saluni ate ngenda kumba ogenda sinkana musajja bw'otuuka eyo ng'omusajja gamba nti kati oyagala fees nti kati bimanyi naawe tugende nkusange wali kugundi genda mu ruumu namba gundi so kati ate nga sente azaagala abali abazungu era ndowooza bo nobalaba n'endabika yaabwe tebatufaanana bo byabwe babikola mu ngeri ndala nnyo yakiprofession yabaasoma ngeri abaana bano abayawukanye ne taata ne maama nga Jezebell yayingira mu famire abaana bano enkolagana yaabwe ne taata yaabwe yandibadde etandikira wa ani yandibadde ne rights enene ku baana abo kubanga nzire singa bamuvinga ne maama responsibilities have to remain nga bwe zibadde ate omusajja yenna ategeera nga you don't want kuleetawo gundi na biki gwoyina Jezebel wabeera n'omwana wadde tazaalanga she has to know and know that time y'abaana be ibayo n'abaana bo era mugamba Saturday siriwo ngenda gebeera n'abaana yamanyi oba yeetuganako n'okomawo nga yeetuze yamanyi that is omusajja who can stand as a man ti weekend eno ngenda mu baana so joining me well and good nkwata abaana oba ne mbatwala ku beach oba ne mbatwala wa oba ne mtuula awantu somewhere kitegeera so yamanyi oba yeetuga ne yeetuga naye nga alaba nti ddala ono omusajja ayagala abaana be sirina bba mukyayisa oyo mukazi ategeera ayina obwongo kitegeera so omusajja nadde ofunye Jezebel oba olina bataano gw'omanyi
but let your responsibilities zisigale eri rent musasule fees mukole kina biki era kiba kyetaagisa ddayo mukyala wo yiteyokko omulabe you lose nothing ego egenda nebalima pride egenda nebalima n'owooza sijja kuddayo kwetonda bannaye nina omuntu omu gwe nninza okulaba firimu bwejja okuggwa ng'akutta oba kaveera ka green ng'addayo yeetonda ndowooza ne BBC jaga kubaabo banna omutegeeza amawulire ndowooza naye olayika sigwetegeeza naye neesunze mukama okusaba bulamu oyagala kumulaba ng'akutta addayo kaveera ka green kammeka bisatu talina mukasendera agenda okukwata kubanga oli ate kyeyamuke bw'anaagendera okuzibuka n'amaaso gatunule nga talina kintu kyonna ng'ali ku bigere nga abula n'okusaba wagundi bambi ntwalawanagenda okuzuukira nga pulezidenti wa Jezebell amaze omubbaduse tajja mulekyo wadde otegeeza nga talina kyayina nga talina ki nga n'engoye azikwatidde mu kaveera ka green. Pacho kankubuza ekibuuzo kino nga tetulinda omuntu oyo okwetonda. Omusajja ono ng'afunyeyo ka Jezebell n'akuleka n'ogenda nawe byonna byonna otandika obulamu bw'obulala asobola okusapootinga mu projects zo bw'aba alina amagezi mwayawukana naye obadde olina ekibiina waliwo omukwano gwange yadde anyumiza soroye era naye yajja mu Jezebell erimu Jezebell naye yagamba ku musajja nti weerera abaana b'omusajja agamba omala kuddamu kubeera nange omukazi nakale baleke tebaweerera omukazi n'agenda n'afuna looni tubiyitamu nnyo omukazi n'agenda n'afuna looni ku mulimu ate mukama kyatera okukola ablessing ennyo abantu ng'abo abakyala ng'abo ate emikisa oba n'agijja ku basajja oba n'aba basinga basiraana ate ono omukazi engeri gy'abeera ne responsibilities n'agenda mu maaso omukyala n'agenda n'afuna looni ku mulimu n'ajja n'asasulira abaana be naye agenda okuddayo nga bamugamba baawe abaddeko wano looni yo agisasudde $5,000,000 n'abuuza agisasudde ani yamugenda nti wano kati omusajja anoonyereza mukyalo ono sente ezawedde abaana yazigyewa n'amanya nti yafunye kalooni kasalayo looni ku mulimu n'akwata miliyoni ezi n'azitwala yadde ali wa Jezebell naye obwongo bwe temumuleetedde kwerabira kati ye musajja omugezi alinamuko ku magezi amatonotono omusajja asobola okusapootinga maama mukulu kubanga ate ezo sente yalize n'amugamba engeri gye wajjayo looni ya miliyoni nga 5 yalize n'aziwona omukyala n'ajjako nga 2 n'asasula n'asigaza nga 3 akyazizanyisa mu bizinesi nga bw'asasulayo oba okitegeera nze bwe nategeera sente kati bizinesi sokuyokuyitiri n'asasulayo ate kale in one way or the other it was good naye kubanga mbeera ne period gyenzijeeyo sente ezo nga yahaba gross period mwenino gisasula kati ate gwoze lumu okikubyewo kyegera waali bandaazimu wanamugamba nategedde olina looni naye ziizino kati nze nemmanya nti mbadde nzangayo $80,000 kanteeke 60 kati oba kansasule 3 miliyoni 2 n'emitwalo nga 10 nemmanye nti endala zisigaze nzizanyise mu bizinesi nga bwenteekangayo nga bwe mbadde nkola ki naye newadde period ya myezi nga 3 mu maaso we natandikira okuzzaayo sente zenteeseemu kati ejja kubeera sometime omukyala omusajja ono batandika okumuwa sente ezo okuteeka mu bizinesi omukyala takitwala nti oba gaayo n'ayagala kunzirira nedda ate kaakati ne bw'aba ng'ayagala kuddira kati kabiiki tobadde mukazi we wali mukazi tobadde mama toli mama abana oyinza banga omutima gw'ekyama twagala muddira no bannange you people should learn to forgive naye era odda conditions ziba bintu bingi we have to go for a blood test we have to do very many things and agree on certain things ate olina kuddamu kunkwana bupya ng'akwinamu n'abaana nze Pacho kati awoddamu bupya otandika obulabulabo ate aba yali yasasula nga era addamu n'ayanjula tajja kwanjula naye kati tandika ate bupya kunkwana buddeeti outing kubanga obeera naye ate bubeere bupya ate kubanga oyinza okuba wali wafunayo ka Jezebell boy nga kakwerabiza ennaku anti bwe buzibu naye kati ka Jezebell boy mba nina nange kaleka nzire ewaneeno okujjako nga waakawo yali wambwa awo omukyala asigalirayo eddala n'abeera naawe just because ayagala kubeera naawe olabire abaana nabiki naye agenda sigaza wakawaawo abasajja mutatya kubeera mulungi balina sente atera okuba mu ekibulamu wakawaabo bamuzeeya kyova olaba nti balinayo bu Jezebell boy ngamba okay kati ate yo omusajja tondekana enkufiira njagala nange enkufiira naye ate obadde okutewa badde wanyumidde nnyo ate omusajja akola ati ate ye ku saidi y'omwami
osobola okubeera ne Jezebel ono nawe n'otula eri abasajja kale bekituukako n'alabira ddala nga Jezebel ono yayimwononera amaka n'asabaddeyo oba bagubira ddala nagasijja no gye bali and we've seen very many lwakuba ate abakazi kyetukola ate ekibi kyembasaba omwami wo bw'abanga akomyewo nga arealizinze mistake ne yeetonda yes musonyiwe naye nga wali ebintu yes go for blood check up and if possible put it in writing. I'll never do this again and if I do ABCD you're entitled to put it in writing and now but muze yetata abaana bo ye mukyalawo abasobeza so omuntu oyo musonyiwe ate omusonyire ddala oleme kubeera nga buli wakola mistake dayo wakimala yakyo dayo wakikyovola wakola obwenzi no oba omusonyiye let it be at that and then you forgive each other. I mean like musonyiwe omugaye tata abaana bange nkusonyiye but kino toddamu kikola labako we wakikola nange oba nagenda ebweru nenkola ebyataaliyo nenzaalirayo nayo nenfunirayo olubuto nenzaala n'omwana atali so kakati bimutunuzeemu mutuulako luno embyogera naye munaye senga tewakola kino maybe nange senga saatendewalirwa okola ABCD okitegeera buli omu atunuzeemuko munne si kubanga nti omusonyiye naye buli kaseera ate okyamulangira Bajezebel basigala awasinga omusajja addamu obuntu n'agala addeyo yeetonde n'addeyo asinga ne mukyala we Bajezebel baddawo era ye agenda ku mulala Jezebel loses nothing ogenda awalala ye alimu guli omuzimu okubanga abeera yonoona family z'abantu ate olowooza wabeera naawe mbwabeera naawe wekka era ayinayo naye omulala era woogirabo oti ng'afuna ow'emyaka 5 ng'ate atandikira nga actually tatandikira already abadde ng'amulaba nga ali naawe gafuna omusawo mugandaawo gafuna oba babanga bakozi ba mu kasino leero agenda n'afunye awangudde nkyana gya n'omulala because wafunamu ak'obuntu n'ogamba naye mukyala wange ali eri n'abaana era nze advise men kubanga ennaku ziba eddogo nga likufuluseeko onodda mu magezi go dira mukyalawo musonyiwe dairi family yo abana bakwetaaga ate leero bananga bana b'ennaku zino kimbibiri mami why is daddy not home mami why doesn't daddy these days take us for swimming naka emyaka 5 bayiza kakubuuza 5 nze nino wange wena naye akureasoninga all the time mami yesterday I slept when you hadn't come back what time did you come back mami ne mami these days you come back late ochegeera nomanya nti bambi nabo wadde bato but there is that you know bakwagala obeere nga bakulaba bana bibategeera mami take care mami ochegeera so there are children who kati ngolaba family nge yali eyo nga ine daddy these days you no longer wajja okwogera abapogolera Pacho nsembayo nakano singa Jezebel azaala naye omusajja n'afunamu ak'obuntu naga ne kanzire family yange saagala kuddamu kubeera n'amaka 2 kanzire yewa mukyala wange akwate omwana wa Jezebel amuleeta eno gwe maama mukyala mukulu maama osobola okukkiriza bajje n'akanaka Jezebel wakaawo nze nkubuulire omusajja wenkizuula nti ayina abaana be yazaala ebbali kyenkola mugamba baleete naye nziremu okuwulira nti okyakolagana naye ku ddiiru ki nga the children I have them ozeeyo kola ki kuba wali walingamye nabatwalidde sukaali niye ndi nabo what do you still want from that woman kakati oba olina kyonnoonyaako ate awo oba ontabula oba olina kyonnoonyaako muleete wano Jezebel asigaleyo tegeza bamaama b'emmaka babeeredde okulabirira abaana baba Jezebel yes because it means having that one the other side ayinza okubeera omukati buli lwagendayo mwatwala sabbuuni atwala buyami nga baddamu bamiitinga nga azaalayo kubanga Jezebel obukodyo bwe buba tebwamuggwako obukyusakyusa obwongo bw'abasajja yes oba naawe atambudde nako Jacob ogendayo ng'afunayo nga babongera omuloga osegeera ng'ate akola so minze bazaale baleete wano ate sikugamba nti ogenda ozaale nnyo naye b'olina baleete. Thank you so much. Mwebale nnyo kulaba, mwebale nnyo kugoberera. Leero Pacho bwato bwabadde mukambwe mu ku nsonga z'abajja ba Jezebel mukambwe mu mbadde manyino victim w'ekyo naye ndowooza lwakuba ddoboozi ly'abatalina bwogerero naye nga byebyo kale mbagaliza be munjagaliza mwebale nnyo mwebale ddala subscribe like